blogger ne bagamba ono blogger ayagala kulya sente za mwana naye ne balemera ko and for some reason happiness is what matters at the end of the day mubulamu happiness oli kastaba kuwesanga baba mwogeredde ki bagumidde bingi so omusajja yabadde nga akola surprise nazikolera mukyala we leero sebo omukyala a returning ze favor era natunyonyola ekifuula bawo ow'enjawulo na lwaki amulemeddeko amidst all words that have been said kale katusaka katulabe embeera bwebadde tukomewo baku surprises eko birthday bwaguga yes no ore unaku lwange kati namaziga gampsem I was very happy never the sit subira egwe chochimani nojja mu kifo yaise mikwano jange banzije yo kumulimu ne bane tajja ntuliemu anu just olusania to celebrating bro natu se walinga ndaba wabayimbi nanda baba spicy Diana Bani David Rutalo abayimbi ngabanji Chris Evans Zisa Shabrighton Mary Butter abayimbi babadde banji anze abantu wendabye ku mukolo eyo family era babatuwoze banji adene nnyo mu bulamu bwaffe batufuuse family kati abonga abantu nga bamudra ava peace twafuuka kitole kati bwetu ti abantu abo buli wetu mu mbeera yonna nno batuli bubi bamalina okucekinga kamiri muli bulungi family nnungi okitegeera aba papa ebikenzo ya batubeereddewo dax vibes mikwano gyaffe nga family kibadde gwe bala kuva 2017 abatokumukanzi tetubalinaako obuzibu mukama yasinga okumanya byonna byonna bo boogere kuba babaddengawo okuva wetwajja binona babikoze boogedde kino boogedde ki tubiraba bituluma naye tewali buzibu buli omu ayogera kimusanyusa na kimunyiiza olaba nteekamu ssente ze nina ssente zange Eseo nedda seo. Okubeera nti buli muntu akola nga nawe okola. Ekyo tekiteekawo mbeera eri lwa nsonga nti buli omu alina emirimu gye gyakola. Okitegeera. Ya. Rebecca, sooka ojje katono. Rebecca, ali Rebecca. Rebecca, jangu. Yes, darling. Ndi bulungi Jay-Z. My Jay-Z. Becky. Wanje mukwano. Ndi mukwano mungi. It's worth it. Neda abomuntu gwenja galaba nange. It's worth it. Honey, neda. It's worth it. Hmm? Omusajja ayimiridde. Superb. Print muzigo myamya. In all ways, mba ninamwagala. Ekisooka omusajja ono mulungi eri buli omu. Buli omu amwagala. He's loved. So, buli muntu gwe mbadde nga ngamba nti munaye mwami twagala mukolera birthday nga ngamba it's okay. It's actually abantu basuka n'okungamba mwami oli bango mukolede birthday. Tugambe. He so loved bamwagala nnyo nono gwolaba. Aina omutima omulungi aina okwagala w'ekitiibwa abantu. He's just Angel Gabriel. Ono ayimiridde wano malayika ya Katonda yagisindika. Era abayimbi bannange bavuddewo mbagambye ne w'ekiba ki nga kubo wali wanneetaaga mpite. Ne bwaba buli ayagala agendako nagambye ndadde gamba spicy naba ayagala agendako mutoyi amanyi ne gamubula akubesimaga Becky jango perekereko mutoyi kucho kucho yakodoka misinde nalabo otya tumwongereyo omwana nisimaya te bagamba asasula balongo bakati nafuna sente ziwerako kale njamu abalongo mwaka guno